ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'omukaaga mu myaka gya 2018. Sekabaka Daniel Basamulekere Mwanga yakinjaga abajulizi olw'okumujeemera n'amadiini g'abazungu. Era nga kigambibwa nti Ndereya Kaggwayo mu kubasa okukuttibwa nga n'omwezi gw'omukaaga tegunnatuuka. Ndereya Kaggwayo yattibwa nga 2006 May 1886 nga bamutemako omukono olwa kabaka yeki yalowooza baali bamujeemedde. Olugendo lw'abajulizi lutandikira ku lwaddu eyakuba olubiri lwa Kabaka olw'Emmengo. Ekyamuwaliriza okusengukira mu lubiri lw'Emunyonyo ng'omulambuzi mu kiggwa ky'omujulizi Ndereya Kaggwa Robinson Muwonge ne Ssaabakristu Muguluma Gerard bwe bannyonnyola. Olugendo lw'abajulizi lutandika n'ebintu ebyagwawo ebiseera ebyo. Kabaka yasangibwa ali Munyonyo olw'okubanga olubiri lwe olw'Emmengo eggulu lyajja ne lirukuba ne likwata omuliro. Kakati okumuddusa obutatuusibwako buvune bwonna, yajja mu lubiri lwe olw'Emunyonyo. Nga bw'atuuka Emunyonyo, yasalawo okugenda okuyigga envubu. Envubu ziba mu mazzi, ennyanja ate tuli wala nnyo okuba wano, mundu n'emugwako mu mazzi. Nekimunyiiza, ate yali takyasobola kugenda maaso na kuyigga nga talina mundu. So yalagira abasajja be bakomewo mu lubiri. Naye jjukira akomawo talina nnyama gyasse. Instead battayo obukofu bubiri bwe yajja nabwo. Kigambibwa nti oluvannyuma lw'okulemererwa okuyigga, waliwo omulaguzi eyamulagula ku madiini g'abazungu gano. Tuzza nga tabalaba, obusungu ne bumweyongera. Naye baatugambye nti bwe yali adda n'asanga omulaguzi, omulaguzi n'amubuuza naye ggwe Kabaka omanyi lwaki ebintu nga bino ebisiraani bikugwako, emundu egudde mazzi, olubiri lwakutta omuliro, wateekwa okubaawo ekibireeta? Era ye n'amugamba nti alowooza bano abagoberera abava ku ddiini eyaffe ey'Obwakabaka ne badda ku ddiini ey'Abazungu be baleese ebisiraani mu lubiri ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Ego n'abatumisa n'ababuuza muli ludda wa? Sibaluiseeyo yabagamba kaakati musaleewo. Abaagala ogenda maaso n'eddiini y'Abazungu mukwate guno omukono. Kizito lwange yali akulira Abakatuliki kigambibwa nti ye yasooka okusalawo nga Kabaka abasabye balonde oludda. Kyokka era ng'ajjukirwa nnyo mu byafaayo okubatiza abantu ab'enjawulo mu kiro ng'enkeera bagenda okutwalibwa okuttibwa. Kizito twabagambye temangeri ye yali mukulembeze w'abasomi. Kati Kizito bwadde eno bonna ne badde eyo, era kino kyayongera okunyiza Kabaka n'agamba bulijjo mundiira munda temukyandiko muli ku byabana abagwira abazze wano, kwe kubasalira omusango ogw'okuttibwa. Eggulo limu nga tebannatambula genda Namugongo kuttibwa, baamanya nti Kabaka kanyize agenda kubattora. Omujulizi Ndereya Kaggwa yattibwa mu ngeri etiisa mu lubiri Emunyonyo nga n'abajulizi tebannasimbula kwolekera Namugongo mu katiro ka Kabaka Mwanga mu ngeri gye tugenda okutuusako mu ssukkulumuli olunaku olw'enkya. Ibrahim Sabunya, Florence Nabbale, bye babaddeyo ku Radda Uta TV amasukkulumu. On their way.